esawa yonna esawa yonna Uncut yandigenda egalawo eshu ya Uncut esawa yonna egalawo wabula soko subscribing e onyigene kwadeka notification nkomeo nkubulire lwachi show ya Uncut egenda kuba evao bayandivao ku TV ngabwe muchimainti abantu banji banyumirwa show ya Uncut bobo bade ogoberera bulungi amaulire ne sawa zino esonga za OS zalesewo buzibu amanyi umusango kwa OS bwe yavayo na wabira abakozi ba NBS baba Next Media ni baba siba ezesonga zokuvayo nokola show ku TV notandiko kuvuma abantu abamu baba yimbi baba celebrity nabantu abalala banji era obuzibu watandikidao OS okuvayo na atwala omusango mukoti era bakaze mwabala baba siba ni baba teke kitalia olunaku lwejjo baba wa debate wabula UCC we yasinzide ne gamba nti show ezimu baino kudamba tunulemu yalesewo ebiragiro oba yalesewo guidelines eze tabu nge gamba nti waliwe bintu ebimu bye tulino kutunulira oba abantu bako abaina zi TVs oba like media houses baba tereddewo ebintu bye baino kola okusobola kubanga ba eyaringa kumpeo UCC chisokera dala yalesewo etaddewo bintu bisatu egamba nti banyini TV mugenda kusasulanga fine mu dola era omuntu bavayo na sinzira ku TV yo natandika kugera ebintu ebitaliyo oba ebivuma abantu abalala ngabwe malabi OS bye bamukoze era UCC egamba nti gwenyini TV gwagenda okusasula mu dola soli eyabyogedde wabula gwenyini TV gwagenda okusasula wabula buli katikitiki olike yakozeseza okwogera oba yayogedde dakika 5 ngaina abantu bavuma oba ngaina ebikyamu byayogeda buli katikitiki oba ogenda kasasulira mu dola ogenda kasasulira fine simanyo bawo munfuna bulungi eriyeteeka erisoka ekyokubiri UCC egamba nti ba TV producers baino kusoko baite mu vetting era baba kakasa ndi kituufu bano ba producer ba shows ku TV balina ebisanyizo ebiba ebyo omuntu byaino okubeera nabyo okubeera producer wa show oba producer wa show ku TV era ba TV producers baino kusoko bagende baba kakase era UCC nga yekikola era bakakasa nti tuufu gwe osani dobere producer wa show ku TV kati awabamu ba producer batalina ebisanyizo kiba kigenda balya ekyo kyokubiri era ekyokusatu ezimu ku show ku TV zona zona era nga bwalazi no show za entertainment zizisinga okuvaako obuzibu show z'olugambo zigenda kubanga zijibwawo wabula amaulire agali ku ground kubamu abamu kubakozi abakoleyo mu UCC baina bibogere nga bagamba nti basinze kutunulira show ya Uncut ngabwe nkugambye nti ngabwe nkugambye mukusoka nti Uncut esawa yona yandivawo esho mwandira banga techa aliyo nga techa eyaringa kumpeo ila abamu kubakoze iyo mu UCC bagamba nti basinze kutunulira Uncut ngabwe chimayindi esawa zino Uncut yesho eyo lugambo ekyasinze mu gwanga lya Uganda abantu bonna bajira ba yesho eyamanye yenkizo kati kachovala ngamendi abani kati besibe bibiri wabula nesho endale ezimu ezolugambo nazo zigenda kuvao bobo bade ku maulire walabye omuwala ku STV yabadai nasho jakola era yachaziza OS anga ina interview jakola era mwalabye OS nesho yajivuddeko yagenze ya ngagamato no muwala tali professional nibya mubuza tabi manyi takola research era show wezicho nabantu webati abata ina experience mu mirimu jawe bagenda kuba bajibu wao nga tebacha asobola na kola ku shows za TV. So esonga zo zitabuse embera etabusemu. Era UCC bagamba nti n'abantu babulijjo babadde bavayo nga bemulugunya ku ngeri zino TV. Ku ngeri gye bakola mu shows zaabwe. Nga bagamba nti bayisa mu bantu amaaso ne UCC zezimu kusonga zesinziddeko. Si OS yeka. Wabula abantu abasinga batunulide eno incident oba eno scenario ya OS. Wabula abantu abalala bangi gye bali eyo abamu tebagala na kuvaayo nga baba swaza da ku TV ezenjawulo olina vayo na kwogera kwe bintu nga taina na bukakafu bangi era abamu kati esawa zino basanyufu necho UCC kyesazeo nti abantu balina okubanga balina ebisanyizo oli aze ku TV yo atandise okuvuma abantu era gwenyini TV gwa kafira mugwa ino kusasula temu dola fine eyo kisasula mu dola kati yao abantu bagenda kutandika kwegendereza nezo show zaabwe zibakola production musoke mwetegeke nga teri bya kugwa mu show mwogera ebintu ebitasaana ku mpeo wabula tukyageza kukola follow up tujja kuba tukutusa ko update kuzina esonga gwe chaino kola oyino kubanga we kumide ku the buzz UG subscribing nga gwatana ba kusubscribing nga onyigene ukadeka notification osobola kubanga omanya esonga nga bwe zitambula
MC Mario Gemanya tovako ku the bars.